namwe mujebale kale George willdive.Biswanka mukwataganye olimba tetubasanze mukola baluyita batya ekiro kimu omuwandi just one more night tukola biri the whole night koma ababiri ani yaluyeyeza content waka wamwe today audio ani yakoze audio video muji waddani video yes video muji kwatiddewa Saitawo Ntebe Coco Beach Ntebe lwaki temugikwatidde mu Kampala ne mutindika engendo okujja eno Entebbe okwata video ate n'ekirala okusinziira ku kye twabadde twagala tukyusaamu okubeera tulina ze tukwatidde mu Kampala so twalabye nga kino ekifo nakyo tuyinza okufuna ku location ennungi ne tujja willdive bagamba obadde oludde okulabika mu industry tukulaboze wakati oluyimba ate katukulaba ne Biswanka mbeerawo lwakuba ebiseera ebisinga nti bw'oba oyagala okubaako ky'otunda olina okubeera mu sikasi so naye nga mbeerawo ebiseera bisinga tusuubire ki omwaka guno willdive ne Biswanka oba projekiti ze tubasanze bukola tusuubire luyimba waliwo one more night kyakola one more night kati kumu ababiri ananoonya munne because ono legend mu ndongo nagiruddemu willdive Biswanka yankajja oba Biswanka obala kutwala Bulaaya Dive akutwala e London Biswanka is a ghetto youth nange ndi ghetto youth so ebulayo okolayo ate lyakolayo ki ate sikyalina kuki Bulaaya ndi ku mwalo nafuuka muvubi wa music bobo laba oluyimba luno lugenda bateeka wanga mu ababiri nawe bagala twazze kukolera abantu music tugenda mukola tumukole abantu be banamanya bo we bamuteeka sife Biswanka tuwulira mu nnyimba z'osinga okuyimba mulimu oluzungu ebitabo wabikuguka oba buno obugambo obukulwamingira mu studio ebitabo biri bitya ebitabo ensomayo watuukawa ki ekyakujja mu ssomero wafuna omukisa omuntu n'agamba ayagala kuzza mu ssomero nga w'oyimba osobola okukkiriza simanyi tukulabye oze weerwanako n'obulamu mpaka otandise okuyimba mirimu ki gy'oza okolako emabega eyo gyotabadde tutamanyi bodo givugiddewa so kati otunulira emabega gye wali ne wano wooli mukama omwebaza otya mukama w'amaanyi kubanga era byonna nali mbiraba birekawo nenzira ku bino yesebo kitegeeza wano waliwo a greater success okusinga bwati wali tomanyi nga sinayimba naye we nayimba wammanyi yesebo George willdive omusajja wo yagambye okusoma gwe advise ki waba afunye omukisa ogusoma nga wayimba engeri gyendi nti sinze kitaawe naye kati naawe nsobola kumwadvise ku byakusoma nga bwogambe waba ansomesa azimpe sente nzirye azimpe sente nzirye nze nali musambi wa mupiira nayitanga bibiina n'ababoola nyinza okubanga ebibiina byonna nayitayo paka ku university naye nga bampisanga buyisa nasambanga mupiira so nalinga ku basale ebyokusoma ebyo byonna nasoma okukola ne George willdive
GWD. Okola naye video kina kyo kigenda okugattako. Okungattako mu nduki. Musical. Ati kyogala kiba kintolako. Weebuuze mu kintolako butono. Kati audience ye yagala okumanya sinze. Andi bo beebuuze kibala. Wakati nze mba nkoze naye buba musanvu. Ate naye bw'abanga asiimye ekola nange tuli bakyali lwakitatuka. Okay, George. Wakamala okuta oluyimba ne Figures. Promotion tetennaba kunnyikira. Oli ku video shoot ndala. Kiri kitya bitambulanga bwa bibala okusinziira enkola gye tukolamu ebintu ti music tumuwa bannayuganda. Abantu kisinziira ngeri gye baanirizaamu ekyo ky'oba obawadde. So music tujja kumukola omwaka guno twazize kubanga tukola n'enkya tumaliriza tuyinza okuta olulala n'olulala naye nga kitulina tukola good music era tugenda mubawa abantu era promotion eri abantu engeri gye baanirizaamu music si kyekyo. Kola bongo okola za kumukumu George willdive wabala ki oyagala tegeka concert storage. No, engeri gye nali nti kakati nakomyewo ku ttaka era ndi ku butaka neetaaga obuyambi bw'abayimbi bangi nnyo. So sawa zino wenyimba ne muto wange ayina audience gyakola ki gya introducingamu wenyimba n'omulala naye ayina kubanga ku luno nazze kusabula. Okay, so tugambe nti bakuwa ku masannyalaze. Nazze kutapinga era taata nkwebaza kubanga omuti wagutaddewo si byakwebaza. George twakolaganya ne tukola oluyimba lwakyo neebaza nkwebaza kubanga bintu byakukola siwe. Okay, George. Mu kukomawo e Uganda omukyala yakwaniriza bano bonna bokola nabo budde buno tebakuwa ku bimuli nayo yo mulese mabega anti baweereza ssente ezagula ebimuli bebaweereza ssente ne batuma omusigire sere bisinga si buli muntu nti anaatuuka ku mwalo ola asobola okuleeta n'agira ate bonna bakyali gwezikanya struggling ne music lwaki naye tomuwaayo kola alina musajja wa Mukama wa Katonda akyali owa mwoyo gwe essaawa zino. So nakyo kyabuvunaanyizibwa nnyo. Okay, Biswanka wetutuukidde obudde buno nga yali kyaliiwe ennyo champion gudo mulwadde amaaso face yonna yagize bubaka kiboyezo mmwe Basaala kikiboyezo mmwe kaddemu twasembayo Biswanka nga abantu bagamba olina okwetondera mental alien skin. Omwetondera ddi era mukolayo ddi oluyimba nga okoze ne George willdive. Okwetondera ku kyate abantu bagamba tewavaayo bulungi wamuyisaamu eggaali yali mukama mukola ddi oluyimba ne alien oba obuyambi bwe tobwetaaga lwaki oŋŋamba bwoti awo wennyini lwaki ongira lwaki onteeka mu tagetizo so mubaako bw'omugamba eti essaawa yonna ogenda mumwetondera okwetondera kuki ku gaali gye wamuyisaamu egaali yange ey'omukka essaawa zino Biswanka ebiswanka ebyakayisaayo tubirekere kayisaayo n'ebyakatonda tubirekere Katonda. So oluyimba lwe mulikola ababiri abamu batera okugaana okwongera okupushinga ani apushinga project eno nebene mugikoze project twagikoze lwakwagala so yensonga lwaki era tusobodde okuba nga tugikola mu kiseera ekitono ennyo era ffena tugenda gipushinga kubanga project nungi ate ffena tugyagala. Biswanka obudde oddamu otebuuzo n'amalala amayitirivu amalala gato oddamu ng'atayagala mbiddemu ntanga nfukamidde binisiza mu malala tiganfukamire nabo bweri bannayuganda ugamba ebisembayo oluyimba lufuluma ddi video era ani yakoze audio bamwogedde twabagambye CDBTC Mr. B oluyimba lufuluma ddi
oluyimba essaawa yonna wetwagalira olufuluma n'enkya tuba dufulumya essaawa leero bayibuli ekwata naye nga indasitule ogisanze otya ye Uganda kigambibwa nti ekubonyaabonyezaamu nze indasitule eno mpozi nze agibonyaabonyeza kuba ngikoleramu byenjagala so siraba wembonyaabonyerezaamu wabula nsaba bannayuganda bongere okutwaniriza bannyanirize ate nate music nja mubawa omulungi togenda kuwayo luyi konsati mutwe kapera kulimba kiruyi tiwaliwo omuntu ng'agwana luyi bafeka chivas bannanfuuse emikono egitulimba balaba status zaffe naye tebanyega wali abantu nga balaba status buli gyoteekayo naye nga tebanyega bagwana luyi kati so mutwe kapera ka one more night. Sexy girl, would you come give me just one more night? Gimme. Just one more night. Natukola biri mu all night. Gimme. Just one more night. Natukola mu kwano the all night. Say, kati ontwala kandanda. Nsiraba na jengenda. Nze jogenda jengenda. Kuba nkwesongidde banga. Limba. Pretty girl, baby, come and take a shot. Kwemusomesa nsaba ompeka alipoota. Wekola buli kimu ekyakabi kyonna ky'omanyi. Kamera, just wetegeze kamera ng'etambula. Bwotyo. Amaaso gatambulire ku kamera. Bane wasawundi abatereyo katono bagira bavimbireko. Bawe katono jasiye kubaako bingawo kadamu kyeri. Bavingira kayi. Sexy girl, would you come give me just one more night? Sexy girl, would you come give me just one more Behind the scenes. Promise never to leave you. Nze bompo omukisa nojja. I said, baby, you are strong, you are wise. And now I promise never to leave you. Nze bompo omukisa. Nze bompo omukisa nojja. Sexy girl, would you come give me just one more night? Sexy girl, would you come give me just one more night? Just one more night.
Baby, you are strong, you are wise. Neti song wana kuntikula. Mama kuminyamfa. Your body good, your body fine. Your body good, baby, mune makufa. Chokachi tu, na ninkutia. Your body good, baby, mune makufa. Mubili basigwa kujajanya. Mukwano kwa kuwangala. Njakukwekwa